nga kyasama. Kyokka nno olaba omukazi ayogera mukazi mukulu. Baana ye mukulu. Alabika azaala maama wange. Omukazi yabadde abyogera. Oyo mulage nange namulabye. Sinanyanga Mariam. Sinanyanga mukolo yagutadde wa sista wa neighba we. Sibijukira bulungi nasooka afumawo ebigambo. Simanya ku mukolo tekwabaddewo wa kitiibwa n'omu. Kati aba kitiibwa we bandibaddewo. Mwaka nyini ya mukolo gwange, you made my mukolo look very expensive because you're literally talking about it everywhere. Ushitegera. You're literally talking about it everywhere, so. Mbuchijiromu yindo.